Hey guys, it's amazing and exciting to know that you have tuned in to watch your favorite show. That is the Platinum Weddings and Introduction Ceremony. Now today, we are taking you to Chiboga Nacholi village where the beautiful Peruth Nabale introduces her fiancé, that is Feva Stanley Sechondwa. Sit, relax and don't go anywhere. Mama, always on a paragon. Kisa, Chimanya, Jazali, Wamukisa, Wamukisa, Nemi, Wano, Jay.
jiba jami kisana baraka owamu kisane vaya baba funo mukisa kisane natolo abayimbira mwenane mukona mona baraka sitine yanzisane yanze gili mukolete seba mafulo mubede wampu wa dola na vizi ona baraka owamu kisa ulivya imba nga wabikiriza uliwamu kisa owamu kisa wawasomu kazi nga zali la ona baraka akubere kuzala balonga bazala bolilo avetaze Nze omwana yalaga okujja mu lujalo olunaku olwaleero era taata sizze nzekka era nga bwe ndi musajja muganda ebika ntambudde na bisatu taata asuse ne ntambula n'ekyensenene omutaka nkata nzize naye oyise naye nkata taata nkata bemaze okuyita naye mpulira njaga ne ntambula n'owemmamba kizito taata ate oyo awerekeddwako mukwano gw'ennyo mukiibi taata we madde nkusabiraawo nti nga we nayise ne mukiibi mpulira omwana ono akulembeza enkokola taata tuki akiibirize asoke okutuusa ekintu kino kibayita nyiga wabiri kati mbadde nkuwadde omwaganya taata ye omukulembere taata otuuke namayumba okumpi nenamiryango uliire engalo ateekeri ekyo kyeyeetisse ndabira wa ngoberera abalala mwena musigala mubeere bagumiikiriza ngaabaaseno kale dijo omwana oyo tomukolera ttima kitange yamuwerekera Dije yamuwerekera dije ndabanga amukolere ettima omwana mulenzi oyo Mama Paya singa wachagenda maso mpulira tanta
Enamiriango ntuse bulungi. Era tata. Eh. Ye jajja. Eh. Omujajjasi. Eh. Nansikiriza chenzize nacho. Eh. Era oluji. Eh. Nalunzugulira. Kakati. Etata. Mubuta mala bisera ngagulira muzibe tochi. We wow. Njagala okirize. Tata nzani agana. Nkugambe nti gy'ovudde. Essaza eryo lye sinnamanya bulungi. Ngoyagala okuyingira gyendi ebusukuma otegeerayo bulungi. Tata we wow. Waliyo university ki? Tata waliyo university? Ennungi ennyo ey'ebugeme tesomesa ku lwa mukaaga ng'enkya. Aha. We wow. Kaakati ey'ebugeme eyo. Tata gye. Ennaku zino twekengera abantu. Iye. Njagala nkuleetera abaana bange abasawo. Bakugeme. Tata wulira engalo ezikwebaza. Abaana babadde babasabye akayimba kaabwe akabazzaayo abo. Mwana mulenzi Sebyuma. Wacha abanja. Ah, wano wanoizo kubanja zao. Mbani ndo wa sawawa. Parking, now to more parking. Parking,
Katonda wa fumaga la tukweba zanate uwe chisele chironji atina uluwa makula ganogo nukusinga uluwa bagenyi otu usiza nebulisa chino mkufu umukolo tuwa ingulugusa mikono juu nechitiba juu chila visibwe mu Yesu Kristo waka maafu amen. Akisela chichimu wana mlezi ya tambude etan daranga bwe nkugambye tituli mu sazali ya saba sajja kabaka eliyesingo eliyesingo nsaba oddeyo wali wovudde olaba omuddo gwa chuchu ogunkutulire mu ebitundu bibiri ate tusobola okutambula tata neyanza nyene yanzege katogere ku eche kitundu ekitokwatako ate tuwanene ku saba sajja kabaka fena tusituko buyiwo fi abana Balelo katulwane okukuza Buganda katijukire nyo bajajaba fe abafirire nsi ya fe twesimye nyo twesimye nyo Ola Uganda ya fe Kijiti wacha Uganda chavada Na fe tuchiko menga Tichiri Kukumila wenta nane hirigere mbisa Nengaru zaga sawe zima nilisa Ati kiti kiti ta nane na kumbete eskiti Kukumila wenta Crazy. On top of it, I'm almost high. All I'm wrong, never quite tired.
Tuina umsawo munafao ku house farmer stars. Ajamu tukolera ko bulunji ajamu eddagala. Ajamu eddagala. Yetata. Na yabe bulunji. Yetata. Ngolyo wa amazzi. Yetata. Yesu yebazibwe. Amen. Tata. Aha. Chama sima wado walita love yosi ani? Love siosi. Love siosi. Dagali ya wali yoni zoku watele yebeka. Na ye? Fitwaze tumazeko. Nga munugwala. Munugwala kulesu. Bataji wesa mwana wachi. Wachi la weke chiwempe. Wama abasawo balina okutuuka mu ddwaliro. Balina okutuuka nga mu ddwaliro kusawa. Otukanganyirira naawe wankolako owona mangu amamusawo togenda nga kuwaadi nga tokesize abasajja bangi abensimbi nabakwanko bambi ayagala nze atamanyi ddoola na dinaali ebbanja yankola tene okunjagala Mañana.
Omuchara yenna muliro otokufuka otafukamira tegwaka nadala ngo katofumbira ku gasi nganze genda maso temufayo mikenge nikekane muli nyako ya mikolo abana bali ne mpisa abantu banyina mu makubiro ko mu ngalo wala ne mpisa jibalina muli nyako de mupanga pala bana bonaje bikabaza ali bakomba owai wani kakati eh boni muntu aje yekirabo ekirabo nze chemba wadde chokoso ko kuwa chwadde wachwadde omumo enda mesoni sicho gedde bali namba esikte bajiwali ekyo chikanye mu lujalo ange kakali bade mozo baji musa kakati eh mozo kubigere eh ha mozo kubigere mhm Waliwo olye yebuuza nti simanya bya ddala. Aha nedda. Tujapaga. Kakati taata. Omanyi haga engabenga oyimiridde. Enyuma nnyo. Nkonzikiriza bewe kuhaga. Bazewe. Kale taata kiriza. Anti lunaku lwakusanyuka. Waliwo afunya kamere bata. Afunya kamere bata. Bikoma wano. Kwele ni ngoji vude. Ono. Mwana kusimoro nga yangu wano. Kata. Sewo. Banawana. Eh. Kama weza kameza. Iya, bana bangi. Mwana kekeya.
Unababa kwata mukoti. Manyi koti yomugaga. Tutubika. We're going to take a short break for now. We'll be right back. Welcome back to the Platinum Introduction Ceremony of Peruth, Nabale and Stanley. Sachondwa, stay tuned.
wano. Tokwata ku kanzu anayo za jari. Mukomo ziki mbawade chasatia. Oribu jawa musa jasina. Oribu jawa. Oribu jawa. Nabe kuna ngaga wakaliba waka. Mwajane mwuleki, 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 mwunanda. Basibo na fewe tutio. Eso kwa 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 basibo. Basibo ya fenuoni. Musibi mudi ya temuwa. Musibi ya buluonji. Enamba lava tu sula kwa kakayero kongalo. Noto siwa buluonji. Gojo gete. Enanze. Enade banyabo. Enade sebo. Sebo. Sude banyabo. Buluonji sebo. Musibi ya sebo. Musibi ya buluonji. Yes, man, you call ya. Tunoli danza. Kugana kunonya jiwa kukumya. Atalata na vyanku tomya. Tume dat busy body by your chance. Temba la si yonji vuka mi rest. Abata sobo la kuzina batu weka fasi. Baleke bango ga Kugwe nesu se. Iti onde wana give my body bada. Iti onde wana kuzin sobo kati. Iti onde wana give my body bada. Ya You're the only one I give my body, but you're the only one I call you so buddy. You're the only one I give my body, but yeah, blah, blah. See the bubble, let's see the man, see the rubber, everybody probably the war. Yeah, see for that, you're the see for that, you're the baby, when they're the see for the Was it sense, was it sense, was in the one that we were far. Oh, by the war, bit over. Oh, by the war, so the war. You are romantic, you are romantic, baby. You are romantic, you are romantic, baby. Bang, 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 your body, girl.
baby, I'm my cat, I can know the color. No stress, no stress, this is the color. Bullet you move my to catch it solar. Baby, good time. Your love set me for you know that you wanna move on your way down, baby, down. Your love set me for you know that you wanna move on your way down, baby, down. Kira kukumudigido bano bantu bakulu nyo muba manyi tuba manyi baba kale ruve kuntono ngeri joba manyimu baba eh abagenyi banomba manyi eh Ah, mazima. Enyo na amani. Sebo. Kakati oba manyi otya. Bonna oba manyi oba omanyi mwomu. Ah, baba, nilako kwe manyi mwomu. Naye banne bamuwerekeddeko obutamuswaza kujja eka. Wabula mwanyi naze gwe ekiro wantu wedda nkugamba. Ekiro wedda nkugamba webake nkongo nga nti baba sinza kwebaka nga sinnamu kulaga. Kakati ife kye tulinze. Kale baba nsobola mukulaga. Esebo. Kale bano bonna bamulinze. Esebo. Ulo mwana akuteereddemu ejjinja. Taata awo wennyini nga tanaba kuvaawo. Bali awo saagala. Weewaawo balaba omusana. Weewaawo balaba omusana. Naye taata nzikiriza bomdeke nga kugwa tegubookya. Nga agenda akola emirimu gye. Okay. Mwana mulenzi ky'okoze. Aka kayumba ne bwaba agenda Roma asituka nako. Wetetenkanye Zatata nagamba eh ndi mane bits gonza so sorry nangi ndi sente we kube gonza au senaze shokula banate eh obatwa mulese yo netta bazinai tamoni tamoni No, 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 no
Senga kaso kamuna ni kakamuri amuje mulukale soko mje kakafana na kanga eh aha mje kako pena tawele kende the new eagles Owange, manye na zemudi za kangu wako. Nina kacha nini mili mija nchakula. Hey. Hey, numana mle nisata wa mukisa. Hey. Amala roguwa ule wakusuna imi yaki sato nogeine wakulu. Hey. Na hii ya ufuni jemu mbutiki tiki. Ante mbutiki tiki. Kalo nisema nga mukisa ngono. Ama senga ba manyo kanimabia gamba. Manji baba. Omwana mulenzi oyo asooka asitukeko nkwebaze. Esebo. Yeye nyini asitukeko. Asitukeye gwe sigala wansi awo. Sigala wansi awo yasitukeyika. Anti kati omutima gumu kubanga indicator ya pichipichi. Manyi naze. Manyi baba. Nsooka okwebaza byonna. Esebo. Obutandetera wano bansitulanda b'omugole. Gulire engalo. Mwana nyamaike. Aina haichewe nyini. Mwana aina haichewe nyini. Ea wakanda. Esebo. Mwana mwurengela wanondaba is handsome. Esebo. He's portable. Mwurili bigambo. Mwaka ya yongela. Mwana gula banti ajakusobola okulabirira umwana wafe kubanga omusajja bulo omulaba ngatalu mamba. Eee. Oyo manya agula ebintu awaka. Kubanga yoku ya wabyo. Gula natalu mazizu. Mkwe yanziza nyoro echo. Omwana tumwaniriza nnyo. Ate era taata nze kinamwetegerezaako. Entambula w'abaddayi kirano bwati. Abadde mu akabaliga baliga. Omwani akabaliga kwe yakafunira mu ntambula gy'atambulira. Yakulira.
nalinya ku kyomuliro nalinya ku kyakulanchi nalinya ku kyomuliro nalinya ku kyawakati ke kabaliga kuno myaka enu nolinya ku wanu nalinya ke bwabera mukuba atambulira mu lugudo wakati owachi nedda Yesu yebazi amina nyo mwana mulenzi atuleba ebe Yesu bya tusanye somola bwa mwana afa yalonda bulungi ateza tata tenshira kijalo mwogera kunga tetuna bakwogera yo is gazetted is gazetted Kachusi za abantu nti ava mu lujja lugazi. Aha. Katumanya na zebifana nyimu bifunya ebili yao. Olaba omwana ine bifana nyimu kwate mbate zinnagwamu. Echenyi kivayo bulungi. Tata kokole jindu mizera byacho. Hapo no ono mwana alfabeti yoruzungu yajisoma omwana wo mwavu bwagana okutambula baga bamukube ku musulo omugaga bamutambuliza mu kagali waye bityo tokole nnyo kale ekyo kiweddewo kyakimaliriza bas senga baba akuyita baba wo manya tata akuyita yena agala okuve wali olulenzi ali luliko magineti anti lulina sente sente oyana ne sente lina magineti Kale. Katuma itako wano katona kana bano bwe basifuka okuddayo. Mwana mulenzi yatambudde tata obwedda nkulaba ngoyogera ebigambo byo ngoli mweto wazengowe ekirevu akuma omuliro era tata nwaki nedda kubanga omuliro bw'ogukuma ng'olina ekirevu okumojjayo gwandikola strike kakati eta owangadde emyaka egiwerako ebikabya bandi we byabeererawo babandi we zabeererawo nkakasa waliwo bandi kye yasinga okukwata omubabiro n'abaliwo kati tata mayinza okwogera ku Eagles neogera ku ndozooza Eagles yo production si bandi tata Afrika yo yanyumira nnyo kubanga mwalingamu omukonga akumuntu okugwala sijano kudde kulabako wajirabako kulabako jitasinga ate tate yali bandi ate yali bandi mwana watu bogenda mbyafayo yali bandi etya kati gwe ngamba ati kulabako jetaga kulabako tata kulabako njagala uli engalo za kulabako bandi bani anezo kumpa yomo yimbi omwe yali kulabako bandi kafero amwalinga mu kasozi kulabako tata kulabako yabeererawo waliwo bandi emu eyanyumira bali bagiyita bazira giyita singa naye sulanga eva kuno ng'egenda yiganga ng'etimba bipande bazira sa singa zibagenda kuyimba ng'enaku z'omwezi munaana ku nnaku lw'abakyala bagenda okutuuka muholo nga temuli muntu n'omu oyinza okubuuza ki ekyaliwo ng'otubuulira tata buli yatukuno eyatunulanga ku kipande bwati n'asomako nti bazira gita singaazi agamba nibagenda kuyimba biki tebalina gita ate bazira tata yiganga nti kiri mu busoka okuzira kitegeeza tulina ky'olina
kati kumbuli ya suma nga bazajita singers abano bazajita ayo bali kuja kuimba bichi kakani tuke nakula mabuba kena buli mwotu yenawe ya suma nga konti bazajita singers nga hita ye uwe abala wajia kumukoro kwa Perus ni astano. Now let's take a look at what we have for you next Sunday as Perus Nabali finally makes it out to meet her beloved fiancé Stanley Feva Sechondwa. Enjoy. Yenyini itwala mu mfumo kuna kuwe kumi na mukaga mu linnya lya Yesu. It's been amazing to have you on the show, and thank you so much for always keeping it to UBC TV Platinum Weddings. You can follow us on our Facebook page, that is UBC TV Platinum Weddings, and you can also subscribe to our YouTube channel, that is UBC TV Uganda. I'll see you again next Sunday, someplace in time. Bye-bye.